kubanga kimulaga ebintu ebiwerawerako tekikoma muna obedience kimulaga kimulaga ne trust gy'omulinamu olina trust yenkana wa Katonda that you really believe he is the almighty God okkiriza nti yeye can you trust him with your life osobola mwesiga n'obulamu bwo osobola mwesiga ne sente zo osobola mwesiga ne future yo osobola mwesiga kyakwetaga bucyokka yolengandeko nti amina olwaleero nayogedde olwaleero ku yesu akyusa ki yesu akyusa grace neŋgamba obikulemmakoo essula 8:22 lugamba bwe bityo ne bajja ne batuuka e Bethsaida ne bamuleetera omuzibu w'amaaso ne bamwegayirira okumukomako njogera ku yesu akyusa grace bamuleetera ekigamba ky'omuzibu w'amaaso ne bajja ne batuuka e Bethsaida ne bamuleetera omuzibu w'amaaso fenna tumanyi ng'ekimu ku bintu yesu byeyanyumirwanga ennyo okukola kwe kujja abantu mu situationsi zaabwe okutambuza abalema okuzuukiza abafu okuzibula abazibe b'amaaso okwogeza bakasiru okuwuliza bakiggala okuwonya abalwadde ebikolokoto by'omusaayi abalale baabaleetanga yesu n'abawonya okuwonya abalwadde yali hobby ya yesu kyekimu ku bintu byeyasinganga okwagala ennyo but in this case waliwo ekyetwewonyesiza mbwe ne bamuleetera omuzibe w'amaaso bwate ne bamwegayirira ako kenjagala osazeeko ne bakola batya ne bamwegayirira okumukomako the question is why lwaki baalina ate okwegayirira yesu lwaki baalina omwegayirira okuwonya omuzibe w'amaaso ate nga kyekimu ku byali bimuleese ku nsuwa why this time lwaki ku mulundi guno abalerativu ab'emikwano abalina muganda abono nga yaziba amaaso lwaki bamuleete wa yesu ate yesu n'asooka abegayiriza lwaki basoko kubanga baga nti nibamwegayirira mu luganda okwegayirira kitegeeza nti wamaze okusaba bw'osaba ky'osabye ne bakikumma oba gw'okisabye n'agaana bw'oyagala okwongera okumunyonnyola oba okimusaba oba ogenze mu siteegi y'okwegayirira ntegerekese bulungi okwegayirira kujja ng'omaze kusaba bw'osaba gw'osabye ekintu n'atakikolera naye bwe nowulira ng'okyagala nnyo akikolere kati ogenda ku leva eddako n'ova mu kusaba n'oyingira mu kwegayirira ntegerekese simanyi byenjogera bitegerekeka kiregeza na bano basooka ne basaba baje waisomagani mukama wange tubaleese muganda wa folo mulabo nozira bamuzaali tumulesi manyi agenda nazibwa amaaso kati bate tumulesiabigambye mbe oli wano naffe netwegera nti oli wano netujja nitumukuleetera netugamba bambi ntuyambi ne bambi omuwonya amaaso zanga nti aliwa yenna sina budde bwe agaani oba omusajja gwe tubatuzayo tetumuzaayo waki titwegayirireko nibegayira sebo taata sebo taata tumanye oba kiki oba kiki naye sebusaasira sebo mutuwenyeze nibegayirira ekibuuzo lwaki begayirira ojja kulaba ensonga wansi nsika ebaleetera okwegayirira era lwaki yesu abeera hesitante lwaki alinga agaana okuwonya omusajja olo olunyiri olw'23 lukijjayo lugamba nti n'akwata omuzibe w'amaaso nga bamaze omwegayirira kolaki n'akwata omuzibe w'amaaso ku mukono n'amufulumya ebweru w'embuga oke ogamba neba nti oke ekibuuzo tunule bano baleeta omusajja prayer request yaabwe yali esaba yesu abayambe amubafulumize mu kibuga basabaki niye tuloba yesu akola birala tuloba yesu atandikira ku kirala kyebamusaba okukola tanakikola atandikidde ku kirala tumulaba ngaasooka n'agaana tumulaba nga bamwegayirira bw'abadde nga respondinga ku kwegayirira kwabwe akutte musajja kumukola ki ng'alinga abagamba nti ono muganda wammwe ono bwe mba n'amuwonya simuwonyeza wano wano wazibu lwaki kubanga ekimuziba amaaso
era ekibadde kimuzibanga amaaso kiri wano nolwekyo nze saagala kukola bikolemu bali bamuli serious nga mwagala muwonye amaaso ge nteekwa mufulumya wano gamba leba naamufulumya embuga obaddewo ngaamufulumya bali muleke mulinya olwabiri mwesatu n'akwata omuzibe w'amaaso ku mukono n'amufulumya ewereru w'embuga mbuga kitegeeza akatawuni ka trading center n'amufulumya mu ka trading center lwaki abaamasaza aboobuyinza ab'omubbanga the principalities and the rulers of darkness ebyaaffectinga ngu omusajja olwo n'aziba amaaso byali mu katawuni ako waliwo abantu abamu nga bazibu nnyo okuwonya okutusa ngaomaze omufulumya embuga w'abeera obwega okubeera ne total deliverance wejje mu bikolwa ebikyamu wejje mubibi ebibi awaidi doa number one sitaani okwenkola kinga ku bulamu bwo sitaani okukola kyayagala kyonna basobole kikola bwebanga otambulira mubibi bwobanga wakoowa okulogebwa va mu bibi mu linnya erya yesu ekintu kyokka ekyalemesa danieri okuliibwa empologoma mpologoma kumukeberako nezimusiŋana nga taliiko kabi wanji zamusiŋananaki zamwaza empologoma enjala yali eziruma nezimwaza zimunonyeko tomato sauce nga talina tomato sauce nezigamba ono taliiko nga taliiko tomato sauce omanye ekibi kikolanga tomato sauce mumaaso ga setaani bwaba nakulya nakusangako ekibi aba amaze okufuna tomato sauce ekyalemesa Sadraki Mesaki ne Abedenego omuliro okubookya omuliro gwabanoonyako otali butuukirivu ne bubula egamba bano tebayokeka seewu nyomugano mwemuleromutono seewu erinnya lya Mukama libazibwe nnyo wali abantu nga tosobola muderivalinga okujja ngu omaze okumujja mu byakola akusabira ne mwana akusabira emirundi emeka ne mwana akutekako emikono n'ayongerako n'amagulu naye nga gwolemera mu kutambula obubi tagenda kuderivalinga okujja mugenda kuzanyanga katemba gwe naye munazanyanga katemba mu kyaki yamweyo nga nawe gira gundi binibintu sibyakosiiya wangi bintu byakubeera serious nabulamu get out of your evil ways fulume embeerayo lwako kyovaamu kifulume nze sinalabayo nakireeta deliverance nga mulokole kulekeraho okukola kibi nagamba maliridde mbudde mbibi genda kutambula bulungi oyo wengeringa eyanza nokumala emyaka mukumi mu chaki nga tozeeyo muteekako mukono ng'emizimbu emwagigoba gyagenda lumu negibulwa akalyanga akagikomyawo tejadda ne bwebamuluga tebamukwata gambako nti amina eddogo lyagulanga magineti magineti ekwata byuma magineti ekwata bujirita gwatonate magineti ku lugoye nerukwata magineti ogisembereza obupapula nebukwata nebumenyamenya obujirita nobusuula noyinza obupapula n'obusuula era bwesembeza mu magineti ejjawo obujirita bwayo si bwe kiba omulundi gwokka magineti gwekwata ekipapula mwagala okumanya ng'omuntu ow'ettima afunye omusumaali naguzinga mu kipapula awo oleeta magineti n'ekipapula bakisitulirako ebakitwala ensi neyeewunya nebagani banna magineti esitudde eky ekipapula banna tebakozeyo magineti empya ndowooza magineti ekute abantu nga beewunya omulokole bamukyamiza batya omumwa omulokole mujja bwakozekako ndiyo kinamukyamya omumwa bwani wakakisempolampola olo magineti esitudde kiti kamba neiba magineti ngaesitudde ekipapula ekitwala lwaki ekisitu
tudde basibire munji kama na iba gorongori mumu sumari kasi kasi tani akukula akakulio na akusiba mwe chibi munda muli oro japa na ngeme sumari minarajo na kajia kusitula so kena bilo inakubako kwa tisa tisa njogena bilo kugamba tabula kuruji na yaka tonda kubanga chai chasi yo kule peke maita permanent deliverance mwini kiri ayo vaa mukama watakusubi na kubela vao vaa mukampani mukama zaka kusubi na kubela uwe kule kumikwana ijita kwa taka na nabiyo kiliza uwe kule mugrupo uwe ugamu bake muka sofamu tongina kukwe wangu mizimu ngawe siye mugrupo uwe ugamu ulikasele urugambo rukendeza amafuta amafuta gengale ta protection kula mungu afe urugambo mungu kaba na amu sindi kebo enu nga mazomu wanya ninabia sisomi yao na amu sindi ke kare mkasomu na mwete anotengene ndi ya mwanya ate na amu senga lukumasoge na akanula okulaba omusajja na wana omusajja na alaba bilna urunji wabili ya ganti amena urugambo mungu kaba na amu sindi ke uwe nga wamu kuti na anti toyi ingina angana temo mbuga mono mbuga na mbuga na gambi di mbuga chute keza wakata wuli omami wabaya liya wena mundeva yesu ya mjiawu wabaya liya wena chari wajia la yesu mga disenguka awafetia kusokula wu physical ya mjina dara mbuga physical na mga ya uweso nyewe wu ya baraba mirewu na hivyo chiba ni chukuziba maso chiri yao vina uda chibuzo yesu achusadulesi zabantu sichaba ulina yesu achusadulesi according to what we have just read yesu achusadulesi asoro kuchusadulesi bake mbuka zofisa ugeni kabyao na kwarambia na vao kama rambia lomusa. That was your message. You can get your entire copy, DVD, VCD, and an audio CD from the Focus Media Department, located in Mengutisenyi. Your life will not remain the same. Kunga na rutu use kukunga nye gwanga kukushabira wamo katonda mwasinka nile gwanga National Prayer Day etuse yore kende ngatumala komaka na Chivuo Stadium we tugendo kunga nila mukama aline chigambo cha wade Bishop David Chiganda wamune mamisinde chigambo chigendo kuingisa mumwaka nkume biri kuminena ngori wa maje ngori muangu zino kuchira wo toshuwa kende na chivuo kata chumuru mudesema where else could you be? Now you have it. The voice of choice. Keep it locked on 93 Kingdom FM. It's Sonic Desinayo.